obulamu n'endwadde buli lwakuna mu Agataliikonfuufu ku bukedde TV1 wokka. Ekirabo omuzadde kyawa omwana we ekisingayo mu nsi kwe kumuyonsa nga bwekisaanidde ng'akula. Bwetuyonsa abaana amabeere eddagala ateera mmere galimu ebirungo byonna omwana bye yeetaaga okkula. Amabeere galimu amazzi agamala omwana okkula. Bw'oba ng'osomyeko amabeere galimu 8/87/10 gaba mazzi. Amabeere galimu emmere ezimba omubiri, emmere eyambako omwana okkula, emmere galimu vitamini ezimala, galimu n'amasavu agamala. Ate amasavu agali mu mabeere gayambako obwongo bw'omwana okkula n'amaaso okkula. Ng'omwana azaaliddwa, abakugu bakugamba kyetaaga n'atandika okuyonka mu ssaawa esooka. Kiyamba maama amabeere ago gasobole okutandika okujja. Waliwo hormones ezireeta amabeere zitandika okweteekateeka. Prolactin eyambako okuleeta amabeere. Levels bwesinga okuba highest is the first hour after birth. So tugamba nti ne waba yeebase wakiri buli saawa saawa bbiri kazuukuseeyo kakole ki kayonke. Buli w'olinda omwana akabanga nti bano beebaka nnyo naddala buno obuto. Ng'onooyonsa omwana, maama weeteeketeeke bulungi. Oluusi akyeraliikiridde, abamu tanywedde bulungi, abamu buli w'ateeka omwana nga tamutadde mu position nnungi ku bbeere era oluusi ebbeere libula. Omwana wo mukwate bw'oti ng'ogenda okumuyonsa. Omukono nga guli eno bulungi nnyo kabina amwesembereza kasobole okufuna omukwano oyo n'okuba nti asemberedde maama. Kati ekiddugavu ekyo we kiri omumwa guteekeko omwana akiyise akituukireko ddala wakati n'okukituukirako ddala. So buli waaba nga tatuuse omumwa tegutuuse eyo tayasamye kutuuka eyo agenda kusika bulusisi nywanto era ennywanto aba ateeka ogiruma kubanga tali mu kuwulira bbeere. Bwe taba ntaanya emyezi omukaaga egisooka omwana yandiyonse buyonsi. Bamaama bafiiriddwa abaana baabwe, abalala abaana bafunyemu obuzibu bw'amaanyi nnyo lwakuba nti abakyala tebategeera nti ki nti omwana talina kufuna kintu kirala. So tugamba nti omwana ono atayonse be baana ennaku zino be tulaba ng'omwana ajja mu ddwaliro ekyenda kyesibye. Abaana mubayonse okuva mwana bw'azaalibwa mpaka myezi mukaaga. So omwana waweza emyezi mukaaga ng'olyoka tulyoka tuleetamu ebyokulya ebirala, tuleeta ku buugi, tuleeta ku mata amalala mpaka nga n'ekyenda wekimanyiira. Mu mbeera nga maama tasobola kuyonsa oba nga talina mabeere gamala oba ng'afudde, tufuna abakyala mu ddwaliro ababa bayonsa. Bwe tulaba omukyala ng'alina amabeere mangi tumutuukirira ne twogera naye. Tusobola okufuna maama akwatagana ne maama wa bebi ono, babakebera bulungi nnyo n'oba nga osobola okuyonsa omwana ono. Naye ate waliwo abaana ababeera nga tebasobola kuyonka nga bana abazaalibwa tebanatuuka oba abaana ababeera nga balwadde nebatwala mu nasale. Kati abo nabo amabeere tusobola bawa, bayinza obutayonka ku bbeere direct naye maama bayinza okubuulira genda funa akakopo okamule ku mabeere. Kati gwe maama ayonsa kikwetaagisa okulya obulungi emmere esimba omubiri. Tuyina okubanga ne maama alya bulungi, anywa bulungi, anywa ekimala, bamaama banywa obuugi. Kati ne maama kennyini ofunamu bingi okuyonsa omwana, okuyonsa omwana wo kubanga eyo process y'omuteeka ku bbeere ng'omuyonsa kibaleetera gwe n'omwana okubeera nga mufunye bondi obanga kibaleeta okubeera obumu. Wiiki ejja tugenda kutunuulira ebigobererwa eri bamaama abagaba amabeere bayite ba breast milk donors n'engeri gye gaterekebwa. Buli lwakuna mu Agataliikonfuufu ku bukedde TV1 wokka.